yongera okwatula nti egwanga erya America mu butuufu be bagenda ddala okulwana wabe balwani eddala n'egwanga erya Russia. Bino nno Putin abyogedde nga yakava ku lugendo e Belarus gye yabadde ng'asinkanye mukwano gwe Alexandria ne mu kaseera ako ng'amusinsinkanye ng'era akola enteekateeka yonna esoboka ate n'omusajja owa Ukraine niyabadde ali mu nteekateeka ya lugendo abeere nga butereevu agenda mu ggwanga erya America. Kakato yanyonyodde n'ategeeza nti bulijjo mbategeeza nti Ukraine si gye nwana nayo. Kubanga sasa abana ba Ukraine nze mbatwalanga baganda bange, mbatwalanga ab'omusayi gwange, naye obuzibu bwe buli nti ate sirwana nabo bokka, balina omusajja omulala bali mabega nga yagenda maaso n'okuba kumama omuliro oboolyawo n'okunnumba. Era ng'oyo ye America. Era ngenda kuba n'olutalo luno nga nze si kuba Ukraine wabula nga nkuba America. Kuba byonna byonna byeraze biraga nti omusajja ono buterevu ali mu nteekateeka ya kubanga ankuba era nange ngenda kubanga America gwe nkuba wabula si kuba Ukraine. Wabyogedde ate nga ne munywanyiwe Alexandria ayongera okumuwa empenda engeri gye banaatereezaamu boda ey'eggwanga erya Ukraine n'eggwanga erya Belarus kubanga mu kaseera ako kekamu ate n'eggwanga erya Ukraine lyabadde limaze okuteeka ate emizinga ku boda nga ligamba kale nga bw'oli e Belarus gezaako osale naffe tujja kuba tukwambalira neera mu mbeera bw'etyo. Twabaddewo nnyo kulwanagana kwabaddewo era yazzeeyo Putin ewakewuwe okubanga amaliriza ensonga ze. Bwe yavudde awo ate butereevu y'omukulembeze w'eggwanga erya Ukraine yabadde n'olugendo olusookedde ddala okuva mu mwezi ogwokubiri bwe baamulumba ng'agenze mu ggwanga erya America. Yasinkanye munywanyiwe yagenze maaso n'amwebaza n'amugamba nkoze bulungi mu kaseera kano webadde nga nnyina obuzibu obw'amaanyi obadde wamu nange. Biden n'amuddamu n'amugamba nti sigenda kukuvaamu n'omulundi n'ogumu, ngenda kubeera naawe mu lutalo luno paka nga tuluwangudde. Tetuyinza kukkiriza mu Russia kuwangula mu mbeera yonna esoboka. Ensimbi ze twakakuwaako tugenda kwongera ensimbi era empitirivu obungi osobole okubanga omwanganga era ng'ogenda maaso n'okumuwangula. Tetugenda kukoma kuwa buwinsimbi naye okwongera okutraininga abasajja bo abagenda okubanga baba n'entalo zino. Tugenda kwongera okubawamu engeri ya training ate era ne equipment esobola okuyamba okusobolera okuwangula mu mbeera y'emu. Ensimbi ze tubadde tukuwa tugenda kuzongeramu era ne budget tugenda kujongeramu okusobola okulaba nga ofuna ensimbi ezimala obulungi okwanganga omusajja ono, naye era ojja kumuwangula mu ngeri yonna esoboka. Beera mugumu, tujja kuwa ate obuwagizi obusobokera ddala. Mu mbeera y'emu ndoza yamutemya akaama n'amutegeeza nti weewaawo tulwana ne waliwo abasajja abavujjirira mu Russia abagenda maaso n'omuwa ensimbi, abagenda maaso n'omuwa ebyokulwanyisa era ne banokolayo eggwanga erya North Korea. Ne bagamba nga batukuba ebikompola bye bakozesa, miza ze bakozesa bazijja mu ggwanga erya North Korea. Kitegeeza nti North Korea bw'oba olina engeri yonna gy'oyinza okwogeramu naye okusobola okututaasa kyabadde kikolebwa. Musajja Biden n'amuddamu n'amutegeeza nti kituufu nkimanyi eggwanga lino erya North Korea lirimu ku ggwanga eribadde ligenda maaso n'okuwa omusajja oyo ensimbi atera mu ngeri y'emu n'okumuwa ebyokulwanyisa. Bazuku zonna zibadde bakuba zibadde ziveeyo tukimanyiko bulungi weewaawo bo ate aba North Korea bagenda maaso n'okwewakana nga bagamba nti ensonga zino tetuziriimu yadde n'omuntu n'ogumu, naye ng'amawulire gavuddeyo mu ggwanga erya America ne gakakasa nti ddala kituufu wabaddewo embeera abasajja bano okubanga batwala ebyokulwanyisa ne babiwa eggwanga erya Russia era negenda maaso n'okufugaza eggwanga erya Ukraine. Abantu baffe mu Africa eggwanga erya Gambia lunaku lwalinga twali tuli mu mande waliwo embeera eyali okwagala okugyako omukulembeze w'eggwanga erya Gambia, naye embeera eyaliwo ate baakwatako abasajja bana ababiri ne badduka n'omulala ne yeekweka. Bwe babakwata abamu baali ku basirikale aba marine era balina ofiisi omugo bagyeyo ne bagamba nti oyo y'omu ku abo abadde bakulembeddemu ensonga y'okulaba nti omukulembeze w'eggwanga ate bamujja ku bukulembeze. Weewaawo mu nteekateeka yonna omukulembeze yazzeemu n'agamba nti eggwanga lino erya Gambia si ggwanga ddene nnyo ekirabo ekitiridde, tubadde ba mirembe, naye mu nteekateeka z'abaagala okugyako obukulembeze obwalondebwa omwaka oguwedde weewaawo tetugenda kubakkiriza. Naye bano be tuzudde wadde abamu bannamagye wadde abamu tuli nabo mu gye lyaffe ery'oku mazzi tetugenda kubakkiriza ate kwongera kuddamu kukola nteekateeka y'emu yakwagala kujjako bukulembeze. Mu West Africa ndowooza eggwanga eryo erimu ku libadde likyalinamu ku mirembe-rembe eggwanga erya Gambia mu nsangi zino, naye ate mwana wattu nayo bibadde bitandise nga obukulembeze abasajja baagala kubujjako oboolyawo naye abeere nga bamukunkumula omukono mu kibya, naye asobodde okuba nti embeera eyo agibuuka naddala mu kaseera kano akeegandaalo baabakutte
era katiba bitemeza mabiga wa mitayimbwa bagenda masono kunyonyola ekyabadde kibatanudde okwagala okujjako omukulembeze gwanga ate mu ngeri yemu ekyali kibatanudde n'okuba nti ngawe balagira nti bajja kuba bamukuuma bajja kuba bakola kulwe gwanga ate nga basazeewo okola ebirala ebyo ebibadde mu gwanga erya Gambia. Wano waffe mbeera kati ya kalisanyu abantu bava Kampala bagenda mu byalo bava mu byalo bajja Kampala bagenda.